Kitalozi ya Simaganda Zirubega aludenga kugulana na buluganda lwo mugenzi Kasozi Edwardi ngensonga zino zagyane mu koti ngabe mulugunya kumutaka nsamba sako kwagala senguke mu kifo kino wabula oluvannyuma government bino nebiyimiriza gye buvudde ke nyumba y'omutaka ono yalumbibwa era nekonebwa abantu abatategerekeka. Wabula mu kireke kesizo olwaleero abooluganda lwa Kasozi Edwardi nga bakulembeddwamu Haruna Lubega bazze n'ekiwandiiko kya kkooti ne baakanyama ne bakuba ebibaati ku ttaka lino ne bafulumya ebintu by'omutaka wabweru era enkya ya leero baakanyama bazze ne bakakkana ku nju ne bagikoona era bagirese ku ttaka. Bazze n'ekiwandiiko ekya kkooti order gye bagamba nti bakkiriza okumenya n'okutwala ekintu ekitali kituufu kubanga ekiwandiiko kye baleese ekiraga ekibanja kyabwe we kiyita. Katikkiro w'ekika ky'engabi Bisalongo Yigaba Lironda agamba nti ensonga zino zize zibagulumbya omutwe mu kkooti ez'enjawulo naye nga kibabuuseeko ate bwebawulidde nti ennyumba enemenyudde n'eteekebwa ku ttaka. Buno buyina ebiwandiiko n'ensikiragano yaabwo nga bwe bizze bigoberegana era bikuumiddwa bulungi. Ekimu ku bibyo land title weeri ekyapa weekiri. Chiri mumanyo, bagansamba, uwe chiri. Nyobu takavu mmele wabudi. Katikiri wechikache mporogu masalo ngu kilega kiseka, atuse mchifochi nonala genyike, kubigenze maso. Olibu wabaya gaba, fabada kondo oza, tuandibade tusechitibwa. Mcholi ya soka kubaya yali nanyini. Uluwalolo yunzu wakumenye nyumba wanibaku wawo bukade. Naina bote bula ala. Kada kambu wakajako omutwalo kumacha, jiba mitwalo. Okutekisa munkole kiragiro kya kkooti. Kati twakoze ekyo, jyo mu mirembe, nga tewali obuzibu. Netuvaayo, netugenda. Naye ekiragiro kya kkooti bade tekiraga nti ateekwa kumenya ki amayumba. Naye leero twafunye amawulire. Anti yagenze mu maaso. Tone Chitenda, BBS Terefaina, Agesigika.